Hello, banalujulirwe bannange mugamba mutya baganda bange mikwano gyange mwenna buli omu gyali kansibenje yenna gy'oli ng'okyassa weebaze mukama katonda kubanga eno embeera y'okunyigiriza n'owiranga n'omukka gw'ossa weeraliikirira nti gye bujja bagenda tandika okugupimirako nti kaakati oli wakosa emirundi abiri olunaku but ennayo kyonna kye kiri amanya n'eddoboozi mpitiwalinda yagironga bulijjo. Njagala okwebaza abo bonna abasobodde okuyimirira ne boogera ku mbeera eriwo kubanga amazima gennyini ekitutaasa kati kwogera bwe tutayogera tugenda kubbira nga tewali n'omu ataasa. Munnayuganda munnange yonna gy'oli kino kikukwatako, kino kibe kyakuyiga eri bannayuganda abali ebweru w'amawanga, kino kibe kyakuyiga eri munnayuganda gwe akyali mu kusula mu buliri bwe bumu neno gavumenti. Kino kibe kyakuyiga gwe akyalonda nti nonda mwana wa gundi, gwe akyalonda gwe akyagamba nti gundi oyo atuziikirako n'omulonda n'omuzza mu paliyamenti, gwe akyagamba nti gundi oyo ayogera bulungi kamuwa akalulu kange, gwe akyakkiriza okugulibwa akatule ka sukaali, akatule ka sabbuuni ne kilo ya sukaali n'akapaketi k'omunnyo. Kino kikuwa ekyokuyiga nti ofuna akapaketi k'omunnyo n'ofuna kilo ya sukaali n'ofuna sabbuuni, omuntu n'omuteeka mu parliament okumala emyaka 5 n'atadda agenda okudda ng'era addamu kukuwa buli bwe yakuwa luli the other time, which means oba tolina right yonna emugamba gwe kyoyagala akukolere. Tojja mugamba ku byanguudo, tojja mugamba ku byamazzi, tojja mugamba kuteeseza ku byabulamu, tolina kyogenda kumugamba olw'ensonga yakugula. Abasajja n'abakazi abali mu parliament ya Uganda babasinga babaddeyo okumala emyaka 25. Muganda wange omuyagazi n'agamba nti nno abantu abasinga obungi abali mu parliament olwamala okusoma gwe mulimu gwe baasooka okufuna tebalina experience yonna ku mulimu gwonna, tebakolangako ku mirimu gy'ebweru, tebamanyi mu busuubuzi kiki ekiriyo ekinyiga omuntu kubanga tebabikolangako. Tebakolanga ku bizinesi kyo bamanyi kintu eki kutula mu parliament Museveni kubagamba kati mugisa kino ne bayisa n'abano bonna abeefuula nti nno ba opposition candidates ate abo be basinga n'obubi kubanga mu butuufu parliament ya Uganda yonna nga bwejjudde nyinza okugamba nti nno bamemba ba parliament abalumirirwa abantu oba aboogera abantu ebirimu bannayuganda balimu nga 5 abasigadde zonna mbizzi. Abasiraamu munansonyiwa naye kino kituuse tetukyasobola kubawa kitiibwa. Ebitiibwa bwe mwabyeyambula ne mubiteeka wali okuva we mwagikwatako twabeegayirira bannaye temugikwatako ne twevulunga ne tukuba enduulu still mwatulaga nti mugikutteko ku kifuba. It is the same thing. Tugezaako okwerabira, tugezaako okwekumakuma, tugezaako okwekuŋŋaanya, boom mutukubyeko ekirala 20 million muze tutte. Kakati kambuuzeeko millioni zinaabiri ze mwafunye mugenda kusomesa baani ng'abantu mubagalidde mu mayumba? Abange ani gwogenda okusomesa okunaaba mu ngalo kimanyi nti nno buno obulwadde bwoleka kunaaba ngalo na ku keeping a distance? Kiki ekyenjawulo kye mugenda okusomesa abantu ekyoweza millioni 2? Mwayisa ssente za stickers. Lwaki temukwata sticker ezo ne mukwata bana aba LDU ababundabunda nga ababundabunda ng'ebikoola ku mazzi? Lwaki temubawa sticker ezo eziriko ebigambo mu buli region ne munya nti eno tugenda Busoga ne mubissa mu nnimi ennansi ne muteeka ku buli nnyumba ne musaako sticker ng'ennyonnyola abantu nga kuliko n'ebifaananyi by the way. Ekyo mukisobola nga ye musobola okikola mu biseera bya campaign nga mubalaga engeri gye balina okubalondamu nakino nakyo musobola okikola. Tekibeetagisa kugenda kugamba nti no mugende wansi millioni 2 zo mugende mubuulire abantu. This is a lie. Mulekerawo ate okutusiwalirako bagundi, mulekerawo okutufuula abaana abato. Tetuli baana bato, tutegeera abasajja mmwe ne bakazi mmwe. Zino millioni 2 ze mwafunye nzi kino kyemmanyi zino mwafunye kasiimo kubanga tebina kye mwogera kiri kunyigiriza ggwanga. Mukama wammwe olwalaba nti tebina kye munyega musirise mmwe mugitunze kubanga senga mwavayo ne mwogera ku bigenda mu maaso mu ggwanga Uganda teyandibadde nga bweri kati. Munnayuganda yandibadde tanyigirizibwa kutuuka ku eno stage gye tuliko saawa zino. Singa mwegatte eddoboozi nga abamemba ba parliament be 224 senga mwenna mwavayo ne mwogera ekintu kimu ne mugamba nno embedde egenda mu maaso mu ggwanga. No, it's not acceptable. Singa tekiringa bwe kiri
Temulina kye mwogera ku baana abafiire China. Temulina kye mwogera ku bantu abafiira mu mayumba. Temulina kye mwogera ku ba LDU emiggo n'okutematema n'okutta abantu bannayuganda abatalina mwasirize. Temulina kye mwogera musirize kubanga muli mu comfort zone. Baba wazi stickers buli omu babiri gwe mu motoka yo kweri otambulanga bw'oyagala mama wo ogimuteerako jjajja wo n'ogimuteerako abasage toyagala kumanya. Olwokuba mwe mwafuna mwe mulina rights ezitambula mulina buli kimu kye mwetaaga mwasalawo kino mukisirikire mwasalawo kwegamba bannayuganda babafa bafe mutujjukira oli mu time ya kalulu kyewunyisa ate nga kituufu ate olw'obusiru obutategeera obutoletole bwa bannayuganda era bagenda kubazza mu mapaliyamenti. Akasimo ke mwafunye okuva ewa Museveni olw'okusirika kubanga temwayogera senga mwayogera abaka ba parliament mu actually mwe musana kati tugenda kwakyusiza obwanga amaso tugajje ku kawenkene tugateeke ku mmwe bennyini kubanga mmwe kizibu kya Uganda. Mmwe kizibu kya Uganda babaka ba parliament. Teri mubaka wa parliament yazzeyo wansi genda kulaba abantu bengire mbere gye balimu. Milioni 2 zaki. Milioni 2 ambulance tetulina Uganda ambulance. Buli district senga agenze nga bateekako ambulance zitambuza abalwadde. Ezitambuza abafudde. Kubanga kitufa mazima ngali nti abantu bafa. Obulwadde bongo right bunakoteyo muntu no wadde n'omu. At least not in Uganda. Naye ate abafudde olw'enjala. Abafudde olw'okutulugunyizibwa. Mweno period yokka gye bataddeko quarantine. Tebogerekeka musirise akasimo bawadde mitumirizo milioni 2 mwabatakuta mwabaki mulowooza mugenda kulya ensene mugenda kugimalawo ezi mwalisanga ya mugenda kugirekawo mutandikwa kulimira ku muntu owansi omuntu abalonda naye Mr. Bidugu ali ku chupa naye bawulidde milioni 2 yagize okubuka mu bbanga n'eccupa emiriru gyaki. Mwagala okulivinga obulamu bwe mutasobola ne mulyoka mulye kye bayita loan. Ne mutuuka ekiseera nga temulina temusobola kugamba no nga naye baleese ekiteeso mukyogereko nga temusobola kugamba nti no nze kisidde kukiriziganya nakyo kubanga oyagala ssente loan zibatwala. Mulivinga obulamu bwe musobola. Mulivinga obulamu bwe musobola. Bwe munagenda ngo kwagala okulivinga obulamu bwe mutasobola oyaga ekisanja ekisooka oguliremu ennyumba owasizeemu omukazi oguliremu emmotoka ogulire jjabwe emmotoka ogulire ennyoka emmotoka ekisanja ekijja nakyo bwe kityo oguliremu abaana ebweru kubanga abaana bamwe tebasomera mu Uganda. Olwo ne mulyoka mulya kye bayita loan nga tolinawe bwekyusizo kubanga mwagala obulamu bwa bling bling. Obulamu bwa bling bling bwe mwagadde laba bwe butuusize eggwanga. Tetugana ensi zonna ziri ku bunkenke. Kituufu buli nsi zonna ziri ku bunkenke. Naye sinaba kulabayo nsi eyisa abantu bayo nga Uganda. Teriyo. Kiki ekigenda mu maaso? Kino kikyali kulwanyisa bulwadde oba muyisawo byammwe? Munnayuganda yenna wooli njagala okitegeere. Tetuganye obulwadde gye buli tetuganye naye njagala tulengeyere wali okusinga ku ky'obulwadde. Emabegako awo nabayo ne mbagamba nga bagobye abavuzi ba taxi nga bagobye mu paaka. Ne ngamba kati paaka eno keyeruddwa bwetyo. Abavuzi ba taxi mulina okwesabira mulina okucrossinga your fingers kubanga muyinza okuddamu mu paaka ng'ekubiddwako ebibaati ng'etwaliddwa. Recently bebigambo bye bitanso okuyitengana paaka yandibanga yalugenda. Zino lockdown ze bakoze zirimu hidden agendas mpitirivu. Kino mukikirize oba mukigaane era zinaagenda okuggwako. Munnayuganda muteekeewo amaaso abiri mulitujulira. Mwefudde bannampulira zime, mwefudde abasirise, temuna kimwagala kwogera, mwefudde bakanege ba parliamenti, but let me tell you ekigenda okuddako kigenda kututwalira mu ffenna.
ekigenda okuddako kigenda kututwalira mu ffenna. Mwe musirike, mulye ssente, mwewunze, mwewugguuse, mulowooze nti nno mwatuuka. Mr. Bidugu, muduule bataata. Muduule. N'otunuulira amazima ga Katonda mu ggulu emmotoka ya patrol, n'osanga omukazi atwala omwana mu ddwaliro, n'okwata pikipiki n'ogimuggyako, n'abadde agivuga n'omukwata, omukazi n'omwana, omukyala omukadde n'omwana omuyi, n'obaleka awo nga bayimiridde mu kkubo awatali kuyamba. Is that humanity? Is that humanity? Is that so? N'osanga owakagaali n'okamuggyako n'okatwala. Bannayuganda mwagala bakole batya? Kye mugamba mwe babaka ba paliamenti baffe temubiraba ebyo. Ebyo temubiraba. Lwaki temubyogerako ebyo mututeeseza oba? Mulago yayingizanga abantu abatasukka wansi wa 10 olunaku. Abantu abasinga obungi baavanga mu byalo. Bibaleetanga emulago. Okiwulira? Ne bafiira nayo. Sooka ombulire essaawa zino ogamba omuntu avudde ebudaka eyaleese omwana we oba yaleese bba oba mukyala we emulago. Amazima ga Katonda mu ggulu n'amufiirako emulago. N'omusaba emitwalo 5 okumuvugira omulambo, okuteekamu amafuta mu mmotoka osobola okuvuga omulambo oguzza ebudaka. Omuntu gw'osaba emitwalo 5 mulimi. Talima mmere ya kutunda wabula atunda mmere ya kulya. Is that humanity? Ebyo temubyogerako, tebikola mawuire ku sayidi yammwe kubanga teminayo mufuniramu. Abantu ssaawa zino abantu abafiira emulago baziikibwa mu City Council. Baziikibwa mu limbo. Tewali ntambula. Gavumenti omotoka bwe yateekawo basaba amafuta agataka wansi wa mitwalo 10. Munnayuganda takyakola ne wabanga abadde akola bannayuganda baavu. Era nga Museveni we yagambye nti no bw'obanga obadde mwavu era ojja kusigala ng'oli mwavu mu bino ebiseera bya coronavirus. Munnayuganda amanyiddwa wansi w'enjuba wano. Munnayuganda amanyiddwa. Naye leka tumanyirwe, tusottererwe, tujolongwe, tuvulungwe, osanga tunazuukuka. Kubanga twefudde bakiggala. Tulimu omwoyo guli ogwa tebinkwatako, kakati binkwatako, agenda bakwatako ne mu nnyumba zammwe agenda batuukako, tebinkwatako. Tebinkwatako emyaka 35 oze tebinkwatako kati bigenda kukukwatako. Nga njogera ku baana abali e China. Kambabuulireko bantu mmwe bwe balaga mu comfort zone. Kino kibawa ekyokuyiga. Ffe tudda wano ne tuleekaana ne mugamba twasama era mwasamira ku internet mwasame naye mufuna ebizibu. Mutandika wano okutambuliza wano ku audio mutambuza ku internet. Abaana abali e China. Kino kibawa ekyokuyiga. Abamu bagenda ku scholarships za government okusoma. Naye bino ebibaawo mu ggwanga tebina kye mwogera musirika. Essaawa zino mutandise okuyimba aleluya. Muziwulira kati ndowooza aleluya kati bwe zivuga. Kati zibakwatako gavumenti etuyambe. Temutukaabirira. Mukubire gavumenti gye mubaddenga muwaana ebeera ebayamba. Mu mazima ga Katonda mu ggulu amawanga amalala gayimirire n'abantu baabwe. Mu mbeera eno eriwo ssaawa zino. Naye eggwanga Uganda Kutaasa yayimiridde n'agamba nti nno bagenda ku renewinga visa zammwe abali mu mawanga g'ebweru. And who said that nno bannayuganda baagala visa zaabwe zirenewingibwe? I didn't hear that. Abasinga that is not the problem. It's not all about visas. No. Kugobwa mu mayumba butakkirizibwa kuyingira supermarket yonna kufuna kyakulya. Kibaali bategeeza. Sinti visa ziri expired. Naa. Abaana abali e China bakaaba njala.
tebereza kuliko abakyala abali embuto kakati oba kulemesereza okuyingira mu supermarket okufuna ekyokulya bwebana kuganya ogenda mu ddwaliro okuzaala bwe bakulemesereza okuyingira mu nnyumba gy'osasula bwebana kukiriza ogenda mu ddwaliro okujjanjaba ng'olwadde nga noba nga si buno obulwadde obwa covid ng'olwadde obwa kawaida kuba abantu bulijjo balwala enewe okitegeera naye obanga basobola okukkiriza okugenda okugula ekyokulya gwe bagenda okukkiriza okuyingira eddwaliro okujjanjaba ebyo bye baali boogerako baali tebyogera ku bya visa nti ziri expired ensi mwagitunda completely temukyasobola kwogera ku Bachina kubanga mukimanyi nti ensi mwagibakwasa mutunze buli kimu mukiguzizo omuchina kyakuwadde essaawa zino kyekyo kisookera ddala omuchina ye muntu akyasinza okubeera atayagala ku kigambo kye bayita olususu lwa muddugavu abantu abakyasinzeeyo obukyayi obutagala muntu muddugavu be Bachina omwaka ogwo oguwedde bakwata ekifaananyi ky'omuntu omuddugavu ne bakiteekawo n'ensolo okugeraageranya nti nno nga batutwala nga nsolo kitegeera kyali mu museum somewhere in China era ndowooza ensi n'ekikuba ne bakijjayo kati oyo ye muntu essaawa zino gwe muli mu kutijjisa naye gavumenti ya Uganda ne bamemba ba parliament eno yandibadde tayimu yammwe kubaako katonda ke muddiza bannansi ddoboozi lyammwe lyokka lye tubadde twagala tetwagala visa nti baba visa bazongezeeyo fine nakyo kirungi mwene time naye ng'ekyo si kyekyali ekikulu si kyekikaabya abaana e China ekikaabya abaana e China enjala yekaabya abaana so si visas okufuna obujjanjabi kyekikaabya abaana okukubwa ku makubo kyekibakaabya kyokka at the same time oli mukuzina na Bachina waka mwagala tulagewa gye tujjukira tebatuwagala nammwe wakati mutuwagala tulagewa tulagewa. Can you please lower your voices? Thank you. Tulagewa mazima ddala. Museveni wagambye nti tusobola kuwa abantu ba mu byalo mmere naye simanyi abalira musajja ono bintu byayogera ogenda kuwa abantu ba mu kibuga bokka mmere kambuuzeeko abantu boogema mu kyalo nti nno balimi ettaka lyonna abasajja b'abamagye baalitwala ekyo okimanyi abantu bakyalina bye balima omuntu ali mu kyalo ssaawa zino yalina okusinga okufa n'okusinga ali mu kibuga tebasobola kwakiseesinga madwaliro enjala ekuluma eddwaliro liringa mayiro na mayiro ogenda kutambula okyanga enjala ekuluma oli mulwadde n'enjala ekuluma what's next kufiira mu kkubo ng'otambula okitegeera abantu tebakyalina bye balima ebyo bye weebuuza mbuna abantu abamu mukyalo mulya emmere mulya gye mulima abantu tebakyalina bye balima abantu mu byalo babadde bayimiriddewo ku bubizinensi bubaalabaala busokosoko busokoni obutale bye badde bayimiriddeko naye kakati ssaawa zino ne bw'anaagenda mu katale anaagenda omugulako ekyokulya abaali babigwa tebakyasobola kutuuka they cannot access the market anymore. They can't reach a market anymore. Tebalina ntambula kati ne bw'aneetikka embooli n'azitwala mu katale tewajja agenda kuzigula okitegeera. Uganda yonna baba kufuna mmere efuna eccacu mubawe bonna ccacu si mu kyalo si mu kibuga bonna bannayuganda mubawe eccacu mubawe ebijanjaalo si mu kibuga wokka kubanga ne mu byalo abantu bakyalina bwe balima bayimiriddewo ku bubizinensi ate bubizinensi mwabugaana mubawe eccacu bonna balye tebalina kyakukola kuba nabo bali bubi ali nabo bannayuganda lwaki musosola ne mugamba nti tutuweeko bano bali tutubawa waayi mulimu ebyana n'abaana n'ebyana ab'omu kibuga bye basinga okubeera abaana ab'omu kyalo si baana. That is wrong. Government gabe emmere yonna. First ekyokubiri mufuna donations ziitiridde nyingi emmere mufuna emmere mufuna sukaali mufuna biki emmere nga temugigaba lwaki temugaba mmere emmere ebaweebwa abantu mmere ennungi okusinga ccacu ono w'embizzi gwe mwasooka okuwa abantu
emize gy'Abannayuganda, emize gy'obukulembeze buno ekiddako, emmere gye bali mu kudonatinga egenda kutwalibwa Luzira basibe kugirya. Owe bukyaye Museveni bw'alina ku Munnayuganda. Emmere donatingibwa lwaki baganya okuwa emmere ssaawa zino? Balondamu kati emmere supa. Ojja kulaba eno lockdown yena egenda okuggwa ng'abantu bakoze kye bayita amasupermarket. Nga bakoze kye bayita amasupermarkets. Olw'eno emmere donatingibwa. 2. Amasomero ga gavumenti gonna. Kati eno emmere abantu gye bali mu kudonatinga egenda kusavinga amasomero ga gavumenti. Tebagenda kubawa mmere Bannayuganda. Abadonatinze mwebale nnyo era mugende maaso okudonatinga. N'aba UPE nabo bajja kwagala okuya. N'aba mu abali e Luzira nabo baagala okuya. Thank you so much. Mwewale okudonatinga. Donation is very good. Yakiraga mutima mulungi naye obuzibu obuliwo nti nno mudonatinze ebintu mu mikono emifu. Nge sijja kukirumamu. Bigenze mu mikono emifu kiringa kutwala mpisi kuwoza mulufula. Kino kukwata mpisi kujitwala mulufula. Tewali kirala. Eno government tugimanyi. Museveni yasooka okwambula mu bwe Munnayuganda. Naye tuganye okuzuukuka. Tuganye okuzuukuka. Tuganye okuzuukuka okutegeera ekituufu. Nti bwe kuba kutukowa yatukoowa. Okuva wabweru ne munda. Naye tuganye okuzuukuka. N'ababaka be twatuma okukiikirira. Tebatukiikirira ffe. Njagala okugaba gwe Munnayuganda gw'alonda. Alonda enkuba n'ekukuba. Omusana ne gukwokya, enfufu n'ekuyingira ebuziba n'emmanga. Mbonoonya kalulu. Kino kikuwa ekyokuyiga. Teri mubaka wa parliament, ali mu parliament essaawa zino. Addayo. Mwekalakaaseko nga mugaana okubalonda. Mwekalakaaseko nga mugaana okubalonda. Teri addayo. Balimu nga banna bataano abategeera kati nga balutamaguzi. Of course, my president agenda kudda. Tulina vice waffe mwami Zaake. Those are the people betusuubira okudda. Naye bano basigadde simanyi nani bannankabi basimanyi banaani sijikazi ngusimanyi tebadda. Kubanga they are useless. They are not working for us. They are working for their stomachs and their families. Kino mukyerabiddeko alina amaaso alaba alina amatu awulire. Bwe mutaazukuka guno omulundi bwe mutu bwe mulifa Bannayuganda. Bwe mutu bwe mulifa. Eggwanga baalitunda. Teryayogera. Teryayogera. Kino si kyekiseera Katonda mu ggulu. Mwe mwandibadde mugamba ne kati mwewa omusaala, mweyongeze ssente, mwewa obusiimu bwaki. For what? What have you done? What have you done? Mukoze ki okufuna akasiimo? Ani yalabyeko omubaka wa parliament nga ze wansi? Ani yamulabyeko? Mwayiseza billboards, ne muyiseza sticker. Was that not enough? Was that not enough? I cry for my mama Uganda. Simanyi Uganda ya myaka 5 na 10 lijja maaso bwegenda kubeera. Simanyi. Naye nga ffe bennyini Bannayuganda, ffe bennyini bannannyini nsi, ffe tuli kugiziika lwa nsonga. We keep quiet. We don't want to talk. We don't want to talk. Twagala mujiji mupya. Abaana ba people power musomyeko simanyi lwaki mwetiririra abavubuka abato. Mutandika okwesowolayo tujjeyo gino emigunya. Mutandika okwesowolayo mwesimbewo tujjewo gino emigunya, otherwise we are done.
We are completely done. Tetukyalina future. Olw'abakazi n'abasajja batuula mu parliament. Actually, tekyalina parliament. Eryo tteeserezo ly'ababbi. Tteeserezo ly'ababbi bo bayisa byabwe si binyiga ggwanga, si bibyo gwe Munnayuganda. Teboogera ku nsoma yo, teboogera ku ntambula yo, teboogera ku bujjanjabi bwo. Kyekiddako kati. Kakyakaliibwa. Project kyeddako. Luguudo ki kati. Daamu ki. That is it. Bwe bateese ebiyinza okubanga ebigasa eggwanga, etteeserezo libeera empute. Naye bateese ku by'okuyisa ekiteeso ekigenda okufavoringa kawenkene. N'ogira wejjula n'ogamba, oh, do we have this many MPs? But we have more than 400. More than 400. Naye teeberezaamu more than 400 senga baagatta eddoboozi ne bagamba no. Munnayuganda mwene embeera tusaanyayisibwe bw'ati. No. Munnayuganda mwene embeera tasaanidde okutulugunyizibwa bw'ati. Munnayuganda mwene embeera tumuwa amasannyalaze, tumuwa amazzi. Naye instead of that, nabaawo n'omwami Luzinda ng'agamba nti no, actually ab'amazzi national water bagambe bagenda kusalako bayinza okusalako amazzi olw'ensonga people are not paying their bills at the moment and they cannot treat water. What is that? Bwe baba nga tebasobola okutweetinga amazzi the way how they are claiming, then where zino million abiri zaavuddewa? Can't they use that money to treat water and bafune amazzi ag'obwereere? Can't they? Selfishness ejjudde mu banne abakazi n'abasajja tebeerangawo mu bino ebyasa byonna ebiwedde. No! Not even on our minister's time. Not even on the Obote's time. In a greatness, a high class. High class. In a yandi at the time, Musa was the member of parliament of Kusalu Musala. So, Sukwayongeza. In a yandi at the time, Musa was no, but remember parliament now, Potamagos, Yakwanagamons, Jacob million, Billy, Zikilewa, Simova to Babulijo. In a yandi at the high time. Naye nti n'amazzi gye bujja gayinza okusalibwako olw'ensonga the company tesobola ku affordinga sawa zino kugula ddagala litweetinga mazzi kyokka the top of it muleeta busimu kuwa ba member of parliament 20 millions. Boom! Ugandans, wake up. Wake up. Nga tetunnabbira. Kubanga tubbira. Tukkirira. Ate ffenna tukkirira. Kubanga gye mulaga tutandise okulabayo. Biri bye mwali mutuzi by'amaaso byali byadda. Kati abantu twalabuka twategeera. Tubalindira mukona. Mutandise sawa zino okwezinyazinya obuzina obw'ekisezeseze bw'ekirogologo mbusujui tuongezeyo okulonda. Let me tell you something. Ababaka abagezaako okuleeta ekiteeso ekyo mbubongezeyo okulonda kati babuulireko kino. Kino nkyogeranga nze Linda Adilo so ng'olujuliro TV. Nkyogeranga nze Linda Adilo. We munakisinyaako ekintu ekyo ne mutuuze obubina bwammwe mu tteeserezo lyammwe ly'okibbi. Nti okulonda kwongezebweyo mugenda kuba mu creatinga be bayita balakwenatto. Ekyo kyo mubeerewo nga mukitegedde. Tetugenda baganya. Enough is enough. Twelyankuta. Tugezaako kwegagambulako Museveni nga kigalagamba ky'amabwa. Esanze mutogana mwongezeyo okulonda? Are you for real? Era mukisuubidde bannayuganda abasirusiru bagenda kukkiriza kintu kigenda kukola. Temukirowoozaako, by the way, temukyota nakukirootako. Don't even dream about it. Don't you even sit down there ne mukirowooza nako nti mugenda kwongezayo okulonda. Wallahi ya Mungu Uganda egenda kwaka omuliro. Wakiri mujja kututafuna mutumalewo. Temukiroota nako. Mpazi nga mwaga Uganda ekwate omuliro wakiti tujufire ffenna. Kano tukajja kuba kamanyiiro super. Guno muliro guli so high class, first class. Zino embwa zeeyagalidde mu Uganda bannange. Woo!
kano si kamanyiiro wabula naye temukirootako ekyo kankiveeko kanzive ku mukulu gwe bayita sakwa aladisi w'ejjinja. Let me tell you something, sebo toli waggulu wansi. Omanyi kambabuulireko Museveni kyasinga okwagala kwe kufuna abantu abasirusiru abatategeera abatalimu wadde akatoola, kwe kufuna abantu abalina obukyayi abalina emitima egy'ensolo. Museveni abo basinga okwagala kubanga kyasinga okwagala kula munabegana nga akaabali mu maziga. Right now embeera eri mu ggwanga yali dream ya Museveni etuukiridde. Kyova ennaku zino atula ne wayi n'aseka n'okuseka ne yeesuuba n'anyirira okufa olw'ensonga kati kyeyayagalizanga embazzi. Ekirooto kye kyatuukirira. Kulaba Munnayuganda osula mu katale, kulaba Munnayuganda ofiira mu nnyumba endala, wadde tovaawo awo walaba owaloko wa LDU ng'asabula omuntu okumutta. That is his happiness. Awo essanyu lijja. Awo afuna n'amaanyi agakola place up singa ali ku Nantaba. I'm sorry but that is the truth. Yeah, that's what you want to see. Eno yembeera gyagala okulaba mu Bannayuganda. Okulaba kati nga bamusabiza buli kamu batawo taata batuwe ku bujanjalo, taata batuwe ku mazzi, taata batuwe ku kano, taata batuwe ku kano. That's what he wants. Kubanga amanyi buli dictator yenna akimanyi nti nno omuntu aba tanakyakusaba tosobola kumufuga. Now wano we tuli eggwanga we lituuse kyekyali ekirooto kya Museveni. Yes. So abantu nga Sakwa bamukolera nnyo. Kubanga lisobola kuwaza na mundu n'ogiwa omuntu nga Sakwa obwongo bulema. Sakwa obwongo bulema. Oyo muhajja mwe yakuliranga akenyanja ke bayita Kasulubana. That man is sick. That guy is not normal. Abamuwagira, I'm sorry, but that is true. Omuntu gwe muwagira is a walking dead. He's sick in and out. Kakati ku buwongo bwa Sakwa nga bumulaba. Mbulira ngo oli buto omukubira essimu sebe muzeeye Sakwa olubuto luno ajja kubuuza zena lukukola. That will be his answer. Kubanga that is obwongo bwe kyekyo omulaba na bulabi. Talina gwe wakitiibwa. Alabye ddala nti buli watambula eseemuwulira kubanga alina akabundu. Sakwa, I want to warn you, jinja wagisanga watu ogenda kugirekawo si gwe wagisookamu. N'abaliwo baagenda. Naye ate gwe amagenda go gayinza obutaba malungi. Amagenda go Sakwa gayinza obutaba malungi. Ekyokubiri eyo katemba gwe muzannya. We are not stupid as you might think. Sakwa oli mu kuzannya katemba kugezaho kwerungiya mu bantu. Naye katemba gwe muzannya n'abantu bo. Kino njagala okifuna okuva gye tuli bakuvaza gyendi. Do not do this again. Okuteekamu abaana bato. That girl almost lost her life. That is how heartless those guys they can be. Oyo katemba gwe muzanya suji nani, suji anaenda wapi, msimanya agenda kusaba mmere, simanya akutte ebipande. Mukole katemba wa mwene mujjemu abaana. Mujjemu abaana bato. Mukole katemba wammwe. Ne omulasi tula family za mozo ne mustaya kukuba ngojjemu abaana. Sakwa, do not play with kids' life. Kantu gwe. Jakatemba wo ku baana b'abantu. Oyo omwana yabadde akyasobola okumenyeka ensingo. Gwe kubanga sebo ayagala kuyisaawo kikyo. Mwagambye nti nno omwami we mwamuwadde emmere yabadde esigaddeyo mu sitowa. Mwagabadde emmere ejjinja. Mwagabadde emmere ejjinja. Obanza ataategeera kyaliwo. Mwagabadde emmere ejjinja eyo gye wawadde omusajja oyo gwe wawadde mbu ye yabadde esigadde mu sitowa. Mwagabadde emmere ejjinja. You see, you guys, mugende mulowooza nti nno ebintu bino byemukola Bannayuganda tebalaba. Baleka mbabuulire ku nyumba Bannayuganda bamu abazibuka amaaso. Some of us now we know what is going on. And it's not only me, there are many others. Abantu bazibuka amaaso.
naye tulinze ekintu eki koyini ekyuke mujja kwejjusa sakwa kola katemba wo yenna nze ni mwana nzala wejjinja yes ojja kutegeera nti n'amaleewa gajja kulema okumira this time. Anyway, bannayuganda baagaza olunaku lulungi mikwano gyange buli omu waali yeekabireko kabira ku munno kabira ku muganda okabira ku senga okabira ku kojjaawo ekirala nga sinnabasiiba njaga okwebaza omukulembeze waffe what a fish njaga okwebaza mukulembeze waffe omulungi Robert Kyagulanyi Ssentamu tata tweyanziza nnyo weebale ddala okuddiza abantu but lwakubanga munnange byagudde mu mikono mikyamu. That's the only thing I can say about it. The action was perfect, was really good. Naye lwakubanga byagudde mu mikono mikyamu. That's all I can say. But thank you so much. Kiraga omutima omuzadde, kiraga omutima ogulumirirwa, obuteyagaliza wekka wabula ng'oyagaliza eggwanga lyonna. Ye mukulembeze omutuufu gwe twagala. Ye mukulembeze omutuufu gwe twagala agamba nti no, abantu baffe abali mu kubonaabonera mu China, abali mu kubonaabonera mu Asia, no, they have to come back home even before nga tannabona kulinnya mu State House. Gye emitima gye twagala, be abakulembeze batwagala, be abavubuka abato abakyalina obwongo obusaza, not those ones just you know abatudulira obudulizi nti lya kye wali ng'olya nga karantini tennaggwako nga tennajja n'otunuulira obusirusiru obujjudde mu mitwe gy'abasajja abakulu n'abakazi abatalowooza ku muntu wa wansi gye bazunziza obutaasa bw'empale nga banoonya obululu. You are feeding on a human blood like vampires. Yeah. Yes. Weebale nnyo weebalire ddala. Mukulu Zaake, thank you so much. Mukama Katonda abaddizeewo. We are standing together no matter how hard the situation is. Bannayuganda bonna bayimiridde nammwe. Naye nga kyannaku nnyo kigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe twesabire. Let us keep our fingers crossed. Baagazi olunaku olulungi n'akangeeza akalungi amannya n'eddoboozi esigadde Nzerinda Adiru era mbaagaliza mwenna buli omu gy'ali bambi mwebale nnyo mwebalire ddala kutugoberera era mweyonge okutugoberera ne ku Twitter plus ne ku YouTube yaffe ya Olugiryo TV. Mwebale nnyo mwebalire ddala mikwano gyange tusinkane nate olunaku olulala. Peace.